Agafeno amawulire agaliyo si birungi okutemula omubaka Zake Francis Butebi. Olwaleero essaawa eno yennyini omubaka Zake Francis Butebi afulumizza amawulire ku mikutu gye gyonna egiri official egya social media ng'ategeeza nti waliwo obubaka bwafunye okuva mu nsonda ezeesigika abamusindikidde nga bamulabula nti n'essaawa yonna bagenda kumutta era alye enkoko ye esembayo asabe n'essaala ye esembayo. Omubaka Zake ategeezezza nti abagenda okukola kino banene mu gavumenti ya General Museveni era nga bakulirwa minisita omu ow'ekitongole ekimu mu gavumenti ya Museveni mwennyini ate nga minisita munene nnyo mu kitongole ky'ebyokwerinda ekisingayo obunene mu ggwanga lya Uganda. N'olwekyo asaba bannayuganda mwenna gye muli nti wabeerawo kyonna ekinaabaawo mu bulamu bwe temweziteetinga bubaka oba amawulire gano n'abantu abo abali mu lukwe lw'okumutta be batumye General Museveni bonna abawadde bekikwatako balina amannya gaabwe balina buli ekibakwatako era naani ateeseteese oba batumye okumujja mu bulamu obw'ensi. N'olwekyo yagamba ali redde okufa naye abagenda okukikola ekyo ensi erina okubamanya. Kati nno bwe mawulire agali eno buli omu atidde buli omu atandise okukankana agamba teki ekigenda okugendawo okutuukawo mu maaso bagatukola ki naye omubaka Zake agamba amwe temutya sinze ngenda okusookayo emagombe ate sinze ngenda okusembayo okugenda emagombe. Ebigambo bino abyewandikidde ku mukutu gwe katubiseemu. Agambye abiwandise mu Luzungu naye ngenda kubikyusa mpola mpola tubizeeko ne mulaffe olulya nnaka. Agambye, I have received credible information from a whistleblower of a plot to assassinate me. I'm told that the plan is being hatched by regime officials led by the head of one of the organs of government, a regime minister, and a high-ranking security officer. In case the worst happens, I have shared with relevant people details of the plot and identities of the individuals involved. Ebyo nno bye bikyakanze bannayuganda. Agamba ati omubaka Zake nti nfunye amawulire ag'enkukunala okuva mu nsonda ezeesigika eri oyo omuzira kisa omulwanirizi w'eddembe. Antegeezezza nti nno bagenda kunzita waliwo olukwe luteekeddwa nti ŋŋambiddwa waliwo olukwe olwo olulimu abanene mu gavumenti ya General Museveni era nga lukulemberwa abanene okuva mu bitongole ebinene ebya gavumenti ya Museveni, birimu minisita wa Museveni, birimu abanene okuva mu bitongole ebyokwerinda by'e Uganda. Singa wabaawo ekituukawo ku bulamu bwange ne bankuba amasasi n'enfa oba ne banzita mu mbeera yonna ne bansula ku accident, bino byonna abantu abateekateeka okunzita n'abo abali mu lukwe luno mbakutte ne mbawa bekikwatako. Era na buli agenda okwetaba mu kunzita manya nti nno bekikwatako mbategeezezza ebikukwatako gwani gy'obeera gy'osibuka abaana b'omukyala bo bazadde bo bonna mbibagambye. Mbaka bigambo bya Zake Francis Butebi abadde batandise okukankana n'abagamba nti cool mati temutya ffenna tuli baakufa sinze nsoose ate sinze ngenda okusembayo n'abo bagenda okunzita bajja kunsangayo emagomba ate mbakanike eŋŋuumi nga tewali mmundu zibataasa. Oyo nno Zake yabyogera. Kati bannayuganda abadde bafunye akatengo n'abo abatakafunye abagamba bino tujja kubiyitamu Katonda yasalawo so sibo, aboogedde ebigambo bino nga babyolekeza omubaka Zake Francis Butebi n'abo abaagala omujja mu bulamu obw'ensi. Prince John Yugi agambye batya nnyo swengere everywhere muwoomya n'agamba Allah yasinga okumanya. babigumira Arthur da website n'agamba God I'll protect you sir, you are a big asset. Okay, Mayanja Ivan Munyagwa
Nagamba, report to the police. We can't offer you any protection. You are still loved and you are your service and your service are overwhelmingly still needed. Chris da impeccable. Nagamba, I can't support Noop. I don't support Noop, but I support you as a person. So may God protect you, Zake. Naka zibwe Oliver. Nagamba, may God protect you, honorable. Allah is the best protector. Nurin Jib Nagamba, oh, Allah is the best protector. He plans before they have planned. May He keep you safe. Zuiz Lahim Nagamba, oh Allah akumenaye oba okyuse ku mmotoka era your movements oba ofulumeko bannange tajja kufulumako. Tulina kubeera ntuzoganiza wano. Okay. 60 minutes Yugi Naga, this is a serious, very serious. We shouldn't take this rightly. Cindy Macklin Nagamba, God protect you, honorable. Shanilo Mayo wa Bobby Nagamba, may God protect you, honorable. Te Songolo bali kumbuga Muzaffar Nagamba, Allah is watching and at the end we will be free from slavery. Hamidu Cho Rise Walker Nagamba, Allah inshallah will protect you. I support you, my honorable. Sikiria Arisat Nagamba, nothing will happen to you, honorable. Allah is with you. Francis Kell Legacy Nagamba, they want to start something that will end in a serious bloodshed. Ivan Masaba Nagamba, keep safe and look out for your soft blow. Your information source are often credible. Mushibi Alex Nagamba, Lord, we pray for protection over Honorable Zake from the evils of this world. Blakey Lampard Nagamba, be strong, Honorable Zake, we shall overcome someday. Alan Namanya Nagamba, it's in Uganda where your life is determined by another person. May God protect you, comrade. Docas Walusimbi. Docas Walusimbi agambye, we pray for God's protection. Let all their plans fall and let them get what they wanted for you. Kakande Bush Mike. Kakande Bush Mike agambye, may God protect you, honorable. Patrick Kayindi Nagamba, you are protected by Almighty God. Don't fear, honorable. Ben 256 agambye, God protect him. Viola Nachiguli Nagamba, God protect our honorable. Catherine Sekalala Nagamba, may the Lord's protection be upon you. Honorable Matende Bashu Naga, may Allah protect you, comrade. Hassan Waiswa Naga, just be strong as we keep praying for you. Shalifa Elias Naga, may the Almighty Allah protect you, honorable. Mile Tracy Nagamba, go protect our honorable in your mighty protection. Plus Agamba, Lord of mercy, please help and protect this man from the evil hands. Kagwa Lawrence Bukamba Nagamba, God who created you, let him protect you. Muhammad Setimba Nagamba, may Allah protect you, honorable. Glory Bali's official Naga, God good enough Chagulanyi Fuga Tofayo. Okay. Shadrach Mutebi, people power. Naga, I won't play for anything close to this that after we come out of and revolt, I will urge you, those plotting it, to get to their senses
and stop such stupidity. Gimubilu Geoffrey Nagamba they want to try us. Mama Kazungu and the fellow mafias don't invoke genocide on our land because they will not like the repercussions. And Seleko Africa Nagamba record the video and mention their names and the photos. Keep the video with the relevant people. Head planets Agambie. Head planets Agambie. Oh God, may the blood of Christ cover you, and also plan to import bullet-proof car. Okay. Fausta Mbekeka Kakwes Gambe, I remembered my besties. Continue to rest in peace. Muha and Frex, you lived a fair life for 3 years. It happened, and you are in peace now. I believe. I wonder if you see each other. Luta Yugi Nagama, people are seeing. May God keep you safe. Oh, Orechi, God protect you. Subi Sheni Hold, Subi Sign Holy Key. Die Hards Naga, may the Almighty be with you. Sam Smith Wabobi na always stay alert like a Wujingo. May God protect you forever. Nabu Kenya Edith Naga, God protect you. Jojo Joyon Naga, players for you and be careful. Lutaya Jury Naga, may the God Lord protect you. Mabonga Wile Kwanga Naga, may the God Lord keep you safe. Miingo Wilson Naga, playing for you. Honorable, stay strong. Che Pupui Palmela Chongenyong Nagamba, Kilumila began like that, and it happened, but inshallah. Keita Po Omutem Nagamba nti, may God protect you, honorable. No weapon formed against you shall prosper. Bukirwa Sala Naga, God will protect you, honorable. Okay, abantu abenjawulo bebo bagezaako nabo okusaasira okusabira omubaka Zake Francis Butebi okulaba ng'enjege naye temutuukako, era nga bamugumya nti tekijja kutuukawo kubaswe bannannyini bulamu bwe. Omukama Katonda oyo yekka yalina obuyinza ku bulamu bw'omubaka Zake Francis Butebi. Kale atusaba Omukama Katonda oyo Guluddene Namugereka Nantalemwa atutaase era atukuumira omubaka Zake Francis Butebi okulaba nti bino ebigambo ate ebikyamu ebibi tebimutuukako muganda waffe oyo. Byebyo mbaagala nnyo mwenna abali gye muli. Omwaka guno guleme kutubeerera ate mukyamu eri ffe bannankyukakyuka, wabula gutubeerera omwaka ogw'enkyukakyuka era omwaka ogw'ogobaano nakyemalire omutemu n'abatemu banne tusobole okwegalira mu Uganda yaffe. Mbaagala nnyo. Omukama Katonda nsaba bankuumire. Tujja kuba tuddamu ebigambo tubigambe. Bataayi mweraba.